tubeera tulinamu obwattoma nti si kituufu balimba teziri 3 ne bwe ziba nga ziri mmeka 3. Kaakati sinsi be baakola omulimu, manyi baakola omulimu kubanga baagala, sikiwa nti nabo baakola omulimu ate era bakomewo baddemu bapime ebituufu kubanga process ngimanyi ya bbeeyi. Naye ate nze ndi ku saidi yammwe, saagala kuwagira bo. Bwe mubanga mmwe abalina obwattoma tugenda kufunayo independent surveyor musasule ezange, tukoleyo case study 2. Mumpuliriza, abo bokka abaapimiddwa saabatannapimwa. Kuba kyennoonya kwe kuba nti ebyamuzeeyi Katende bikorespondinga n'ebyani n'ebyange. Bwe kibeera nti ebibanja ebibiri bye tupimye ddala ddala bifaanagana n'ebiri ewa mwami Katende, kitegeeza process y'okupima nga tubakozesa egende muki mu maaso. Tukikkaanyaako ekyo nakyo kiyite. Tuba tukola endagaano n'abaami bano, tukola endagaano ennambulukufu, ate nammwe muba mukola endagaano nga mukkaanyiza okugabana. Poliisi twali nayo mu senta yaffe awo, bano basente bonna baalimu, mufuneko abantu abamanyi okutegeera ebintu by'endagaano. Ekyapa omala kukikonfaminga ekyapa, kati waliwo nebyapa nga 9 biina wano mu nsawo, kati ogenda Empigi notakisangayo, naye nga ye baakimuwa bali ne bakola ki, ne batunda ewaabwe. Tulina okukkanya nti mala genda ku land office wali, however tusasulayo akasente mutwalo ng'ena mu 13 okukuwa bw'osaba ekyapa kino nga kiri mu mannyago, kuba ate bano bayinza okireeta nga tekiri mu mannyago. Ebyo byonna byo nti mulaba bituukako, tebasobola kuleeta kyapa nga kiri mu mannyago nti ze David Byarugaba kati bampadde ekyange. Bagenda kuwa ekyapa era nga kyetaagisamu amaanyi gogenda okuteekako ki, oba muntegeera. Kati endagaano egambye nti tukkaanyiza yiika 2 za mutaka, yiika 2 zange. Okusinziira ku ndagaano, omutaka wadde mbukozesa ewantuwe nga processing ekyapa kyange, oba ampe transfer zange nze nekolere ku kyapa kyange. Ekyo kiba kya bulabe. Mbadde mbasaba tukole endagaano ezigenda okutuyamba. Ekyapa kino kifulume nga kiri mu mannyago, olyoka oweeyo wali nga tekinajja ogira olimirawo. Ekyokubiri, honorable, kyembadde nsaba mu speed y'amangu, tubadde twogera bargaining power. Abantu bano mpozi obanze naye bwe twogera ku ttaka ly'obudde buno landlord nga ganye njagala miliyoni 22 tugabaniremu wakati wadde yiika 1.5 nange tuteemu n'ekitundu bwe bukadde 3. Ennamayuki banayisi bajereze wayinza obutaba muntu wa mwezi kuwa miliyoni 3. Naye olw'okuba tuba tuli excited tubuguumiridde nga tusayinga ki, ate okumenya endagaano musango gwa Naggomala. Mukimanyi ekyo? Tukaanyiza emyezi 2 ompe miliyoni ameka ne ziyitawo nga tompadde sente, twakikaanyiza mu maaso gero si wano stamp kweziri nga bakwata ndagaano nga bagitwala mu. Tulina okufuna embeera nga tewali anyigiriza munne. Ompuliriza, tulina okufuna nga buli omu tewali aleese embeera enyigirizaani munne. Era bwe nabalaba ne mbagamba nti bwe mubanga mmwe bannannyini ttaka, era bwe naagenda ne bankakasa nti ye mmwe, nammwe saagala banyigiriza kuba waliyo amateeka agabakola ki, agabafuga. However, ne be tugendamu balina amateeka agabakola ki, agabafuga. So wabeerawo emitendera. Ogusooka muyinza okwegula. Mumpuliriza, mutendera namba ki? Namba 1. Ogwokubiri, etteeka ligamba muyinza okugabana. Mumpuliriza, ku kugabana awo entalo z'ettaka zembaddemu ennyo be bannannyini ttaka okufootola abali ku biki, ku bibanja. Era awo neesowolayo mangu okumakinga sure nti ow'ekibanja taluggwamu olw'okuba teyawabulwa. Mumpuliriza, kyenzize okukola ng'omubaka wammwe olwaleero.
ono landiroodi munno ye landiroodi nawe oliki landiroodi eyo najje tubeera amataka galiko bannyinigo naye kasaba amala okuwa ab'ebibanja ebyapa kati bali mu kubageya baba baali bannyini ttaka naffe tuli bazzukulu bakyabasinga naye kasa tunamala obbawa bwe tuti ebyapa tujja yitaako no nga mugamba balina kaki be baali bannyini kyalo okuva eri paka eri nga tweyambula obwaki obwa landiroodi kakati mukyatusuusuuta naye tukutte ekkubo lyeyambula bwaki bwa landiroodi tubakwase lwaki ntuse ku nsonga eyo nti mukkirize tugabane nammwe obwaki obwa landiroodi myaka nga 5 kati ndajja kuba takyali subject nane bwayita kuno agamba landiroodi nga tekyali amumanyi wano landiroodi mulala wali mulala wano mulala wano mulala wano mulala kyova olaba mu mbeera eyo nga naawe olaba bwa landiroodi bukugendako n'obuyinza ofunvubiramukko okite ng'olina kyofunamu singa okukita tujje nga tuli bubi n'okusinga be twakwasa ki obwa landiroodi ekyokubiri mugambye ku speed eno tetugikola lwakuba nti tuli bayaayi naye abakulu bano babawa obuyinza mu 2012 kati tuli mu 2024 omulamuzi anatera n'obbo bajjako however ababaka baffe baatwongera emyaka 2 tetteeka lino bwe lyajja aba baali bamaze okufuna powers of administration nabo kabatambula emyaka 2 kati nammwe mugenda bufuna kino mukiyige nti bakuwa ogaba estate y'omugenzi buli myezi 6 lwegiggwako okola accountability n'ogitwalira omuki omulamuzi ku kikyokoze eki kyokoze ne kikyotuuseeko singa bikulema baddembe n'okulonda omulala ne bakuggyako naye kati lowooza ku ssente abakulu bano n'ebbanga lye bamaze nga balindira esaawa zino singa omulamuzi abajjako obwa administrator kuba tebali bokka balina ekika kyabwe baba bakoze eki loozi kakati ka sipiidi ako tubuzaayo ebbanga ttono nnyo nabo babenga ngambye bwa administrator si bwakyapa babenga bavaako obuyinza oba baddamu okukola ki okubusaba kalisitwaga atubeeko ne kyetukola tutuukewo omulamuzi yatuwa nti abange estate yakyabasinga tugikoze wetu kino nekino bino bye tusobodde okugaba kino kyetutuuseeko agaye nti kale mukoze bulungi mweyongereyo oba aliwo abawakanya mukole ki mukome wano so kasipiidi akagenda abaawo kati akasembayo ng'ate kakulu nnyo bannange ebintu bino bikolwa ssente mu bazzukulu bakyabasinga siri omu tuliyo bangi nnyo tuyinza n'okuba tuwera 300 nga bateeseganya tuyogedde ku ngeri y'okugabana ettaka percentage twogedde ku ngeri y'obusuulu twogedde ku ngeri y'okwegula naye ekisingira byonna okuba nti abantu bano beewaŋŋana ekitiibwa ate bawuliziganya so ye meeting eyaleero gye tubaddemu ennamayiki wano era tusuubira nti bijja genda bulungi kubanga ensonga tuzigonjodde ensonga z'ettaka n'omubaka waffe funale kiyaga era lina sente wakati nga tannaba kujja abatuuze babadde balina ku sipiidi bannannyini ettaka gye babavugamu n'obutamanya balina obuyinza okuteesa ettaka basobole okuziganya naye nebaza omubaka obudde bwatuwadde najja n'abakulu bannannyini ettaka ekizuuliddwa nga be batuufu okusinziira ku risaaki zajjazze nayo oluvannyuma lw'okuteeka emikono ku ndagaano kyamazima ne tweyongera okumanya obuvunanyizibwa bw'omutuuze amaanyi g'ayina n'era amaanyi g'omutaka nannyini ettaka amaanyi g'ayina kuki oba kwazika muntu yenna ku nzikiriziganya era abatuuze beyongedde okusanyuka n'okumanya olwo balina okukoma ng'omusingo eri omuntu yenna oba gavumenti ya Uganda n'ebitongole byonna ebiwola ssente nga naye bw'owulidde nti baadministrator baafuna baayitamu mu June sipiidi ekyokubiri naawe teebereza mu June nga tuli ku July akati teebereza ka sipiidi ako ate era sebo ate ne bajja okupima ate nga bakugamba nti osigaza kano saawe kwegamba nga kyetugamba nti singa baapima ne bagamba nti within 5 years okuva kati emyaka 5 wagenda kwegula oba emyaka 2 buli muntu agende yeteeketeke bannange olina yiika naye mune tetunaba kusalako
naye tujja kusalako mu myaka 2 genda pakase sente buli omu agende yekole ki naye kasipiidi mu juni bandimisitwe tebafuna mu julayi nti tubasalako bwe buzibu bwokka obuli bwebusibu naye buli muntu yajagadde ekintu ekyo naye veriso tutayo tubadde mu lukiiko lwa bannannyini ttaka n'abali ku bibanja. Wabaddewo obuzibu nga batandise okupima ebibanja oba okwerula empenda nga nzize twogerezeganye nannyini ttaka bw'aba asobola okwogerezeganya n'ali ku kibanja emizozombe giggwawo.